God, everybody. Welcome to Shiloh TV telecast this very day. You're blessed to be with us. God bless you so much. I want us to begin by reading a certain portion of scripture in the book of Genesis, chapter number 3 and verse number 15. The Bible says like this. Let me read. The Bible says, "And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel." This is a scripture that most of us know that narrates the wonderful story of the fall of man right from the Garden of Eden. All of us know the command well that was given to Adam and Eve to tend or to take care of the garden. And then in the middle of the garden, there was a tree of knowledge, a tree of wisdom. In most cases, some of us call it a tree of decision making. That everything has been given to you, but this do not touch. And you know, the Bible says in the book of John, chapter number 10, verse number 10, "The thief comes not, but to steal, to kill, and destroy." And Jesus continues to say, "But I have come that you may have life, not only life, but life in its fullness and in its abundance." And in today's talk or in today's preaching, I want us to concentrate on the abundance of God's love that God has given us. The Bible says in the book of Romans chapter, the Bible says that man, to all men have fallen short of the glory of God. Men fell short of the glory of God. Where does that come from? Where does Paul get that? Paul gets that background of the fallen nature of man here in Genesis chapter number 3. And it was on that very salvation plan that God says and begins to design a program and design a plan of how to redeem man out of his fallen nature. And God in his eternal wisdom calls Abraham in Genesis chapter number 12. We see the call of Abraham. Katonda ayita Ibrahimu n'amugamba Ibrahimu, "Va mu nsi yannyo ogende mu nsi gye ndikulaga, era eyo mu nsi gye ndikulaga ndikukolamu omulimu nsobole okufuula." Era if you read Genesis chapter number 12 verse number 3, the Bible says, "I will bless those who you bless, and I will curse those whom you curse, and then all nations will be blessed through you." So Jesus Christ, the Son of the living God, was being prophesied. We see God in his eternal wisdom ushering in Jesus Christ to come and play a lot of the redemptive work that was to be manifest, that was to be revealed, that was to be shown to us in the days that we are in right now. And now, finally, the Bible says, when you look at John chapter number 3, verse number 16, I was trying to give you background information of how and where and of where we are right now. The Bible says in John chapter number 3, verse number 16, a scripture that all of us know very well. The Bible says, "For God so loved the world, and he gave." There is no love without giving. That is characteristic number one of God. Whenever God loves, whenever God opens his heart to love, he's giving out. And another description of God, most scholars will agree with me, another definition of God, God is love. God himself is love. You cannot separate God from love. Katonda kwagala. Tuno olumba lutero kuyimba mu Luganda olugamba nti
Katonda kwagala era atula mu ffe ye yennyini ye kwagala. Ani yatujjira, ani yatukyalira, ani yajja okutunulira okuva mu bubi? Kwagala yennyini ye yatukyalira. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Katonda kwagala, okwagala Katonda kinta buli byonna bitambulira muli mpola mpola. Tugendeko mu Yokaana 3:16. Tuddukeyo mangu. Yokaana 3:16 tutuuseeyo. John chapter number 3 verse number 16, so that tusome katono ku buli ekyo tugenda okukola ekirala. 3:16 agambye bw'ati, agambye nti for God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Enjiri ebuulirwa osobola okubeera n'obulamu obutaggwaawo, era kyekigendererwa ekya puroguramu eno, obulamu obutaggwaawo. Waliwo oluyimba lwe twayimbanga edda, era nakyo kyava mu kigambo kya Katonda, ti ebintu byonna byonna bijja kuggwaawo, naye ekigambo kya Katonda tekigenda kuggwaawo. Byonna bye tulaba, byonna bye tuwulira, byonna bijja kuggwaawo, naye okwagala kwa Katonda tekugenda kuggwaawo. Kale no kakati gwali eyawuliriza era gwatulaba, tukwegayiridde nga twegayirira okuyita mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Katonda afaayo nnyo eri obulamu bwo. God cares about your life. In Swahili wanasemanga Mungu anajali maisha yako, Mungu anakujalia mema. Ebirowoozo Katonda byalina ebyobulamu bwo bulungi. Waliwo ekyawandikibwa kyenkulira ate ekiyita bwongo bwange, Yeremiya 29:11. Bayibuli egamba nti I know the plans that I have for you. I know the plans that I have for you. Who knows? God knows the plans that he has for you. Katonda aina program ey'obulamu bwo. You are not an accident. Va mu bino ebyogamba nti ate nze munange oba maama enzala yange teyali nambulukufu, nazaalibwa mu programu n'okunegaana bannegaana. Nedda, Katonda ayina programu ery'obulamu bwo. Katonda ayina pulaani ery'obulamu bwo, era programu eyo ya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo. Obulamu obutaggwaawo obusembeze otya era obufuna otya? You get that life through the eternal love of God. God is a God of eternity, and all his entities are eternal. Ye mu bwa Katonda bwe ne byonna byali butaggwaawo. Era njagala okuzzaamu amaanyi ti ebyo byolaba wano olunaku olwaliro ebikwetooloola n'ebituli okumpi si bwe bulamu. Waliwo ekisingako obulamu, bwe bulamu obutaggwaawo. So Yesu, omuwandiisi Yokaana awandiika, bwe baatunuulira Yesu ne bagamba mazima ddala tutegedde. Ne bagamba nti Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omuyeka bw'ati, ajja akole ki? Ajja atununule. Okununula mu ki? Okuva mu bibi. Kiri kye nkugambye kye twakola eri mu lusuku Edeni. Katonda atandika okutegeka programu, atandika okutegeka omupango, atandika okuyita ba Ibrahimu, atandika okuyita bannabbi, atandika okutegeka buli muntu yenna n'abalanzi. Bayibuli okuva gyetandikira paka gyekoma yonna eyogera ku musajja Yesu Kristo, eyogera ku mwana wa Katonda omulamu. Kale n'omusajja ono Yesu bw'onoomufuna, when you receive Jesus Christ as your personal Lord and then your personal Savior, your sins will be washed, your sins will be forgiven, your life will flourish, your life will grow again, your life will start again. Kati n'olw'ensonga eyo njagala okwongera okugabaganyaamu oba njagala kwongera okwogera wamu naawe okwagala kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tulina ebika by'okwagala bibiri. Waliwo okwagala kwa Katonda, okitegedde, there's what we call the love of God. Love of God, okwagala Katonda. Then waliwo nekye tuyita the love for God, okwagala Katonda. Okwagala kwa Katonda
n'okwagala Katonda byawula. Okwagala kwa Katonda n'okwagala Katonda. Omuzungu agamba the love of God and then the love for God. The love of God, I mean, what is the love of God? The love of God, kino kye tuyita agape. Agapeo, mu lulimi Olugreeki, in Greek, it's called agape. Kino, what is agape? It is a Greek term both, which implies the love for the Lord into the humans being, and then also the love that God has for man. Kitwala ebintu bibiri, agape. Katonda okutwagala, naffe okumwagala. Ekyo bakita agape. Naye tewaliwo kye bayita okwagala kwa Katonda, okwagala Katonda. Omugiriki kyayita philothea. Ebyo ojja kubitegera oluvannyuma. Lwaki ndeese ebigambo ebyo? God's love is not man's love. Njagadde twawule ebigambo ebyo. God's love is not man's love. Okwagala kw'abantu kwawukana nnyo n'okwagala kwa Katonda. Katonda enjagala gy'ayagala mu ndala nnyo n'okusinziira enjagala eno ffe abaana b'abantu gye tukola ki gye tuyina. Yensonga lwaki nakuleetedde biri enjagala ebbiri. Waliwo enjagala eno eya philothea ey'omuntu okwagala Katonda, ate waliwo n'enjagala eya agape, enjagala gye njagalamu Katonda nze ng'omuntu, ne Katonda enjagala gy'anjagalamu. Ebyo bintu bibiri byawukana. Kati nno saagala kwogera ku eri love gye nakugambye, the love for God, eyo omuntu ng'ayagala Katonda. Nenjagala njogere ku kwagala okwa agape. Oba Omugiriki n'Omwebbulaniya kyayita agapeo. Number 1, kinkakatako nze, kinkakatako gwe okwagala Katonda. Ne Katonda akwagala bwagazi, kubanga ye kimukakatako naawe okukwagala, kubanga yakutonda, era yakutonda n'omugaso, yakutonda n'ensonga. Ensonga eyo etandika n'obulokozi. Gambako nti amiina. Buli lw'oyagala okutegeera lwaki oli mulamu, lwaki Mukama akuleseewo, abalala bafudde gwe n'obeera ng'oli mulamu. Waliwo ebintu bingi nnyo gwe byeyo byesisobola kumanya eno byenjogerako obwogezi, by'omanyi Katonda byakuponyeza gwe ng'omuntu. Okitegeera Oluganda, Katonda nga biponyeza ng'omuntu, olina omugaso. Yensonga lwaki tujja gyeri, yensonga lwaki tukubuulira enjiri, yensonga lwaki tugezaako okugamba olina omugaso okuyita mu kwagala kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Ebintu bikyuka, obulamu bukyuka, teri muntu atasobola kukyuka, ffenna twali bubi. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. God's love is not man's love. Kati singa olwaliro abamu n'ekigambo kwagala mwakyetamwa, kubanga gwe bwe boogera kwagala olaba musajja yakukyawa, olaba omwami yakukyawa, olaba famire yakukyawa, olaba bose yakukyawa, olaba muntu eyakwesambajja. Okwo okwagala si kwenjogerako olunaku olwaleero, njogerako kwagala kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Okwagala Bayibuli kweyogerako negamba nti Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omuyeka Yesu Kristo. Owooluganda wonna wooli mu nnyumba yo, okitegeedde oba ku kitanda kyo, oba mu ddwaliro, oba mu ofiisi, woolabira ebigambo bino. Njagala okwongera okunyweza ebigambo by'okwagala eby'obulamu bwo. Njagala okwongera okunyweza ebigambo nti Katonda akwagala. Era okwagala kwa Katonda si kwe kw'abantu. Nze nnyinza okukeera n'ekugamba nti nkwagala, naye ate nkeera neneekyusa. Ebyo mubimanyi n'okusinga ku bino ebigambo ebyange byenjogera. Ffenna tubiseemu tuli mu nsi muno. Era kye tugenda okukola olunaku olwaleero kwe kutegeeza nti waliwo omusajja eyakufiira ku musaalaba e Gologoosa, bamuyita Yesu Kristo. Akwagala era akwagalira ddala. Kaakati kyekino kye twagala okugamba. Bw'osoma mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka 13 okuva ku Lwokuna paka ku Lwokutaano, abasomi ba Bayibuli ekyo ekyawandikibwa basinga mu kimanyi, naye ku lwabo bannaffe abatalaba nnyo okujja mu bigambo bino, Bayibuli egamba nti okwagala kugumiikiriza, okwagala kwa kisa, okwagala
tekusiba busungu okwagala, tekuwalana okwagala, ne kugenda nga kuleeta ebigambo bingi nnyo. A lot of attributes of love are being outlined in this very scripture. But however, one of the greatest attributes that we want to deal with is the attribute of patience. God is so patient with us. God is so patient with you. Yensonga lwaki olaba Katonda talaba kuzikiriza. Ogenda n'okola byonna, n'obba, n'oyenda, n'otta, n'ovuma, n'okola buli kintu kyonna. Naye Katonda, God is patient, and that is his nature. That is who he is. And he will continue. Ajja kweyongerayo okusobola okubeera ng'akugumiikiriza. Yangumiikiriza. Yagumiikiriza oyo gw'omanyi yalokoka. Yagumiikiriza oyo gw'omanyi oba gwe weegomba. Naawe Katonda ajja kugumiikiriza. Oyinza ogamba yina emisumba. Nange ayinza okungumiikiriza. Akoze kino, asse, akoze bino, abbye, akoze bino. Na kino, iye Katonda mugumiikiriza. Yensonga lwaki akuleseewo ng'okyali mulamu. Osobola okubeera ng'ofuna ekiseera ekyokwatula. Onyongera okukaatiriza. You know, the other scripture where the Bible says, for God so loved the world. Katonda yayagala ensi, and he gave. When God loves, he gives. Okitegedde Oluganda. Naye ensi bw'eyagala ekola ki? Eyagala n'ekoma weekomye naye ate n'etamalayo. I want to add on something here concerning God's love. God's love is so genuine. It is patient. You know, it can wait. It is only the love of God that is genuine. God's love is genuine. Nabeerako e Bulaaya okumala emyaka netunuulira obulamu bw'abazungu. Omuzungu ajja n'akusanga ng'oyimiridde mu supamaketi oba n'ovaamu n'aseka n'amwenya n'olowooza nti akusekedde naye nga tasese. Eno mu Luganda tukuyitanga kusinika mannyo Katonda aseka mu busesi bwotyo nga bw'olaba nkoze, gwe n'olowooza nti asese naye nga simayiro eyo tevudde munda. Kati njagala tukigeraganye n'ekigambo kino. God's love is genuine. Katonda bw'akwagala akwagalira ddala. Katonda bw'anaakusonyiwa akusonyiyira ddala. Katonda bw'onoomusembeza ajja kusembereza ddala. Katonda ebintu byonna byakola bya ddala. I was preaching somewhere nengamba abantu Katonda talina photocopy. What God does is original. Katonda takopperera, Katonda tatunula eribbali. Katonda waba akola ekintu nga kyekyo. Era naawe Katonda teyamala kola photocopy. Katonda Katonda yakola omuntu omu n'amaliriza. You are not a photocopy of anyone. You are you. And because you are you, God is so much concerned on you. Yakumalirako amagezi. The Bible says, I am fearfully and wonderfully made in the image of God. And that is you. And that is me. And that is anybody else. Okitegedde, teri Katonda gw'atasobola kusonyiwa. Kiki ekirala kiri mu kwagala kwa Katonda? The love of God helps others with no strings attached. Katonda bw'atandika okuyamba, akuyambira ddala. Katonda talina if, Katonda talina buts. The love of God has no strings attached. In most cases, omuntu asobola okwagala okuyamba n'akuyamba n'agamba, I'm going to help you on condition. God is not conditional. God's love is not conditional. God's love is not temporal. God's love is permanent. God, the Bible says, there is no shadow of turning in God. Katonda teyejjusa. Okitegedde Oluganda. Katonda tagenda kwejjusa n'olunaku n'olumu. Oyinza okubeera onolowooza nti nze munange ebibi byange bitiisa n'eggulu. Nze byenkoze n'eggulu tesobola kunsonyiwa. Nedda, toyina ky'osobola kutiisa eggulu. Buli kyokola kyonna, buli kyoyiseemu kyonna, ennaku kubonaabona, ebibi, okitegedde, obujeemu, ebyo byonna byabeerawo dda. In Ecclesiastes, that's why Ecclesiastes says that there is nothing under the sun that has been, that has never been. Tekiriiwo, everything has been there. So now what is the meaning of that? We pray and we encourage you to embrace the love of God. Mswahili anasema tunasi Bwana, tunakuomba, atafadhali ompokee Bwana Yesu
ebintu byonna bisobola okubeera nga bisobola okukyuka. The love of God helps others with no strings attached. And wherever you are, we are here to minister to you and tell you the love of God wants to draw you from wherever you are. The love of God wants to get you out from wherever you are. God will help you. I could not help you, or your neighbor could not help you, even your brother. Some of you come from very wonderful families, from rich families, from wealthy families, well-to-do families. You look at them and they do whatever they do, and all your hopes are invested in them. But in most cases, you end up being frustrated or disappointed for nothing. There is this genuine love, the love of Jesus Christ, the love of the Son of God, with no strings attached. Because when you read the Bible says he went from city to city, he went from village to village, he went from house to house, helping them. Bible yogera ku mukazi ow'ekikulukuto yali amaze emyaka 7 myaka mingi ng'atunze ebyo byonna. Bible egamba nga yeetamiddwa. Okitegedde, the love of God helps others with no strings attached. Omukazi n'agamba singa nkoma ku munagiro ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, endwadde zange zijja kuwona. Teyalina kumanya muntu yenna. Omukazi n'alwana n'atuuka ku Yesu. Bw'amala okutuuka ku Yesu, Bayibuli egamba n'awona. Yesu n'agamba ani ankutteko? Yesu n'amugamba genda owone. Naawe osobola okuwona. Katonda asobola okuyamba nga talina biye. Katonda teyeetaaga sente zo, teyeetaaga family yo. He doesn't need a name. He doesn't need a recommendation. He doesn't need a reference. He doesn't need anything. God needs you. Yes, on why he came, and that's why we read the other scripture that says, for God so loved you. God loves you. Don't point at anybody. God loves you. What we point in that area one love, God's love is grieved deeply over the evil in this world, but it rejoices over the truth. This is a paradox of truth versus love. That as much as God loves us, as much as God wonderfully and fearfully made us, God is interested in the element of restoration, in the element of bringing us back to his own, so that tusobole okubeera nga tutereera. Muswahili anasema simama mtele bwana, piga mstari osobole okubeera nga odda mulayini. Ensonga lwaki Katonda atufaako nnyo. Love, God's love is deeply grieved over evil that is prevalent or existent in this world, but it rejoices over the truth. So if you receive Jesus, wonofuna Yesu Kristo, okitegedde oluganda, Katonda ajja kwagala, amazima gajja kuyingira mu gwe, kubanga Bible egamba nti Yesu ge mazima. The Bible says in the book of John chapter number 14 that I am the way, the truth and the life. So Yesu kenyini mazima. So sembeza amazima ey'obulamu, mazima ajja kuyamba, mazima ajja kukyusa, mazima ajja kukola ebirungi. Ebiseera ebisinga kaye kanjogere ne ku mazima. Abantu abasinga oyinza okuba nga oli ng'owuliza ng'ogamba naye amazima nze ndibeera ddi obulungi, mazima ebyange biribeera ddi. Sembeza mazima, mazima bw'omusembeza aleeta amazima eri obulamu bwo. Truth about you will be revealed. Truth about your family will be revealed. Truth about your finances will be revealed. Truth about the entirety of you will be revealed, because truth has descended on you, because truth has come just where you are. Kati bw'osembeza mazima, mazima atandika okufuuka mazima eri obulamu bwo. Mukama akikubalire era Mukama asobole okuba nga akuyamba. Waliwo n'ekirala kye njagala okumaliriza nakyo. When the love of God comes, love comes and sits with you and finds out what is difficult or wrong. Nja kumalira ku ekyo. Amazima bwe gajja ne gatuula wamu naawe, era amazima ne gatandika okunoonya biki ebyasoba, biki ebyagaana. Oyinza okubeera ng'owuliriza enjiri eno ng'ogamba ne musumba nze ssuubi sikyalina, musumba nze kati nkoze byonna. Abamu twogera amazima, osamidde bigaanye, wagezaako eddiini bigaanye, okwiza buli kintu kyonna kigaanye. Owooluganda wakyaliwo essuubi.
bayibuli egamba katonda bwe yayagala ensi n'okwayira wayo omwana omuyeka. Waliwo ekyawandiikibwa, there's a scripture in Romans chapter number 1 verse number 16. Paul says, I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God to do what? To turn men, to transform men into salvation. Enjiri maanyi. Enjiri maanyi. Maanyi agali mu njiri gasinga amaanyi agenda okulwanyisa. Amaanyi agali mu njiri gasinga bomu, gasinga z'emizayiro. Amaanyi agali mu njiri gasinga nez'emizayiro. Enjiri maanyi. Kale owooluganda bw'obanga obadde onoonya amaanyi gali mu kigambo kya Katonda. Teriyo walala wonna wali maanyi, wabula amaanyi gali mu kigambo kya Katonda. Kyekino kye mbadde nkugamba nti okwagala bwe kujja ne kutuula wamu naawe ne kutandika okuzuula buli kintu kyonna. Ye ssaala yange olunaku olwaleero, mazima leka ayingire mu bulamu bwo, mazima leka anoonye awali endwadde, mazima leka anoonye awali obuweebuufu, mazima leka anoonye awali ensonyi, mazima leka anoonye awali ebitatuukiridde. Era mazima bw'anaamala okutuula n'atanama mu bulamu bwo, ojja kusobola okubeera ng'osobola okweyagala. Kale nekwe kusaba kwange olunaku olwaleero, osembeze Yesu, okkirize Yesu, kkiriza mazima, kkiriza okwagala kutandika okutanama mu ggwe. Era okwagala bwe kunaaba kutandisa okutanama mu ggwe, ebintu byonna bijja kutandika okutereera. Oyinza okuba nga oli engogamba n'emusumba era nkiddamu, tebyange byo nga byagaana, tebigaananga. Sembeza Yesu. Ekikanga kyaŋŋaana nedda, sembeza Yesu. Okitegedde owooluganda. Kale nno n'olw'ebigambo ebyo njagala abo obanga enjiri eno ogamba olwaleero kansembeze amazima, olwaleero kansembeze Yesu, olwaleero nina kyentegedde, njagala oba osobola okufukamira oba ozibiridde wonna w'oli, njagala tusabe ebigambo bino ddamu wamu nange. Gamba nti ayi Mukama, olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo, mpulidde n'enjiri ey'okwagala n'enjiri ey'amazima. Nsonyiwa ebibi byange, sangula amannya gange okuva mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Bw'olibanga okomyewo okutwala ekkanisa ey'abatuukirivu, nange ontwaliremu. Weebale Yesu, weebale nnyo Mukama, ompe n'amaanyi ag'okulindirira. Byonna mbisabye nga mpita mu linnya lyo, gwe Mukama w'obulamu bwange. Amiina. Mukama abawe nnyo omukisa. Ojja kubeera ng'olaba ku Shilo TV wansi w'olutimbe, osobola okuba ennamba eyo, yongera bakusabireko, yongera bajja kwenkalaginga, bakansalazi bajja kuba nga balindidde okuzzaamu amaanyi. Nze abadde ayogera naawe ndi omuweerezaawo omusumba omutume Vincent Ekakol Sekamate, nsumba ekkanisa eya Light Restoration Church. Tuli Kirinnya Namataba ku Freedom City. Kirinnya Namataba ku Freedom City, ekkanisa gye bayita ennene ey'ekibaati ku basirikale, tuli Mangaawo. Era essimu yange eri 0774643 kanjiddemu okusembayo 0774643. Abaagala eya Airtel eri 075474202. Thank you so much. May God bless you. Mweyongere okusabira. Mukama abwe nnyo omukisa. Tubaagala, tubaagalira ddala.